nga bw'olaba nti lubaale ono tumukola nga wa mitendera, waliwo oyinza osanga omuntu oba mukyala omulaba naye ng'omukyala oyo abunye amalya, yabulwa omwami ow'enkalakkalira, yabulwa amwagala. Mukyala oyo olumu ababa bakambwe nnyo, emisoso gyabwe giba mingi, yabulwa ng'omusajja we gw'alifuna ali bajjajjawe nga yamuteeseteese omumuwa, ng'omukyala oyo aliba mutegeke gw'aliba naye, nga bali bonna bonna tebasobola, maanyi agamutuddemu tebagasobola, abafuna naye nga tegabasobola, nga tebagasobola banafu ne badduka. Oba omusajja n'obeeraawo naye nga jjajjaawo alina ekika kye yajjamu omukazi gwe yabeera naye, eyakuuma ebyobugagga bye, eyajjirwako ebintu bye nga bw'aba yabiteekateeka. Ng'era ojja kufuna abakyala abalungi batya banna bonna bamaleyo, naye ng'ekituufu oyina gw'oli wangaala naye mu nsonga zammwe. Kyokka buli omu nga bw'owulira nti alijja aliko obuyinza, obuyinza obwo aba alina okuba nga yabukolera. Omanyi abantu bano abatusooka bajjajja baayogeranga ebintu naye nga tubibuusa amaaso. Bagamba bw'omanya enkoko byerya tojja girya. Lwaki? Oba ogenda gyenyinyala. Naye baabanga bategeeza ffe abantu, Ssaalongo oyo okutanga abeere mukyala we w'ensonga, by'aba ayiseemu ayambale obwa Ssaalongo obwo, aggumire, by'aba akoze biba bingi ebitasobola kulagibwa mukyala. N'omukyala ono by'aba ayiseemu gw'obeere Ssaalongo, omusange gwe musajja gwe wasa omukazi oyo obeere naye, by'ayiseemu biba bingi. Era embeera eyo esumbuwa nnyo abantu bano abagenze mu lubaale abasomedde ku mitimbagano, n'amanya nti mu lubaale omuntu olina okufuna Nnaalongo w'emisambwa. Yajja amanyi ekyo kirina okubaawo, naye abantu abalungi be bano ababeera mu nsonga nga teyamanya nti alina okufuna ekintu ng'ekyo, akola bukozi. Kati abantu bano abafuna amangu ba Ssaalongo babeera tebayise mu mitendera bajjajjaabwe gye balina kuyitamu okuggumiza obwa Nnaalongo. Kati bw'agenda n'atuuka n'atomera mangu ekintu ekyabanga omwana omuto afumbiddwa nga tannatuuka. Ofumbiddwa oli muto, sosaate togimanyi, ebikutuukako bingi. Buli kyolaba kiba kipya. Naye senga omukazi owa lubaale afumbirwa musajja nga amaze osoma, aba akimanyi omusajja ono wadde mufumbiddwa, naye alina okulwana aggumire ng'omusajja. N'omukazi ono omufuna nga Ssaalongo ofunye omukyala wa lubaale, oba okimanyi nti omuntu ono aliko obuyinza obwamunsisinkanya, nga bwe nnina obuyinza obwamunsisinkanya, ate alina ebyokukola bingi okusobola okubeezaawo obuyinza obukola ki obumutuddemu, kubanga oba osomye. Kyova olaba nze nandigambye nti Ssaalongo yenna ng'ogenda kufuna Nnaalongo, sooka ogume omale okusoma, oyige ky'oyingiramu. Buli omu naayingiranga mu bintu nga temaze biyiga kubisoma, bigenda bakaluubirira. Nnaalongo waba afuna Ssaalongo, bano ab'emisambwa byennyambako, sooka osome oyige, okimanye nti ono omusajja muyina naye si wange, bajjajja be baamuleeta. Ne Nnaalongo akimanye, ne Ssaalongo akimanye nti omukyala ono muyina naye si wange, alina bakama abo abaamukola ki, abaamuleeta. Kijja bayambako nnyo okukola enkulaakulana yammwe mu lubaale, kuba teba kipya. Kabaka wamugamba nti genda onjerera oluggya luli, oba okimanyi ateekeddwa kuba ono muka Kabaka. Bw'anaagamba Ssaalongo nti Ssaalongo genda onterereza olweyo luli, tekijja kukola mawulire ku mukyala, kuba akimanyi ono si bba wange, alina obuyinza bw'alina okutambuliramu. Mujja kubeera nga mwewaŋŋana n'amagezi nti wano mpiseewo ntya, wano nkozeewo ntya, nga tekiwaawaza matu. Ti ate emmere yange k'onoogiteeka ku sowaani eyo ejja kwonooneka, ate kakati emmere yange bwe banaagiryako mba sigenda kugiryako, olimba.
bwe munaamala okuyiga bulungi bye mulina okukola Lubaale ajja bbanyumira, obuyinza bujja bbanyumira, kubanga oba toliiko kikuzitooweredde. Ekitali kikyo bwe kiba nga kyawali kya mulirwana kitwala okiteekewo otambule ogende okole ekikugasa. Ekikyo kiba kikyo. Buno obuyinza bwe tutuddemu bannange, gwe ne woonoogamba nti ngenze ku muntu oyo njagala muggyeko obuyinza bwe bw'ayambadde bwonna tosobola, byaba yabukolera biba bingi okubwambala. Gwe okubutwala tolina bubwo. Ye waliyo omuntu atwala obuyinza obutali bwe bannange, mugende nga mukula. Mpulira nnyo embeera eyo bw'obubaka obuyinza babuseesetula, babubba. Misambwa gye gibayonoona. Kabaka yaba akuyiye. Si muntu omulya mmere talina buyinza bukuyiwa. Olina omuzimu gwo n'oli alina omuzimu gwe. Tosobola kutaataaganya buyinza bwa muntu. Ssaalongo ne Nnaalongo. Paati eba Ssaalongo, paati eba Nnaalongo. Nnaalongo obeera wa bitundu bibiri. Oliko ekitundu kyo nti okugulu okumu kwa ddyo si kwange kusajja. Akuwaniridde y'olibbaawo. Oyinako kumu okukazi. Ssaalongo alina amagulu abiri, okukazi n'okusajja. Okugulu okukazi si kukwe, kw'oli Nnaalongo. Kati mwewale nnyo abantu abaagala okubalwanyisa ggwe akumenyeko okugulu okumu, ogenda sigala ng'oli mulema. Bwe banaawanga ggwe totegedde nti bw'onootambuza okumu oyinako kumu kwaga abiri. Emikono oyinako kumu, kakube kutu oyinako kumu okulala kwa munnoowo. Senga banaakugyako okugulu okulala ogenda kuba mulema. Oli akugamba nti akukuggyeko ye tamanyi mugaso gwo. Tamanyi watambula otya okutuuka mu ezo ensonga. Era wazituukamu ku mwabyo gwakumeka. Lubaale gyavudde abasobera. Mugenda ne mujja nga musomedde ku mitimbagano kuno kwe tubasomeseza n'olowooza nti omanyi nnyo. Bannange nze Lubaale namusoma nakagugu. Kiika wano, genda okole kino kino kino, vaawo awo. Genda webaka wali, kutumye kino ne kino ne kino, vaawo awo. Saaliko mitimbagano, saasomera ku mitimbagano, wabula nawulirizangako nga mpulirizaako nti Lubaale gyali, kye mbagamba nti oba osomedde ku mitimbagano kimanye nti Lubaale gyali, naye bw'otuuka mu sisitimu okutte steering eno okuvuga emmotoka, nga bw'olaba oluguudo bw'oluvugirako, ojja kuba ovuga osanga embwa ng'esala, osanga ente ng'esala, osanga omwana kusoma asala kkubo. Senga obikoona okusuula ekigo oba okusigalako okuvunaana. Okitegedde? Kuba gwe driver gw'ovuga, nze atudde gw'otwalako ffe abalala tebitukwatako. Kati be bulamu bw'abantu mu Lubaale. Bw'oba ovuga Lubaale wo gwe olina steering. Bano abootwalako be mikwano egikuliraana ono n'oli. Tebibakwatako gwe ng'okubye ekigo mmotoka yo. Oba ekusse, oba bakumenye bakuwanise mu ddwaliro, mulago, oba owonye tebimukwatako. Kati kyobula nkugamba, ensonga ezo sooka ozeetegereze. Sooka oyige ky'okola, tonnaba kuyiga. Abantu be tusinga okuba nabo tubaaniriza, muyize Lubaale, musomye nti Lubaale gyali, obuwangwa bwaffe bwakomawo era mubwagala bweza nnyo. Naye temuli bamanyi. Temuli bamanyi. Tojja kusanga muntu nga Lubaale yamujja mu maka ge, abadde ali mulaavu, azaala baana be, agenzeko musawo mulagula, bamugambye oliko ensonga. Tandikira awo. Oyo si mumanyi. Awo wasookedde, wasomedde, wayigidde, watambudetambuddeko mu nsozi lunaluli nti mumanyi. Emikolo egy'omunda ennyo baba bamanyiko emikolo ebiri. Kasita amanya nti omusekuzo n'ekinu, Ssaalongo ne Nnaalongo. N'amanyako nti Kabaka ayimba ssere, awo amanyi Lubaale. Nedda bannange, Lubaale alina ebintu. Okola ekintu bw'oti, akulaba n'agamba, ono abadde ati naye nga nayo Kabaka yakutumye ebiyita ekiro. Mu bye yeetikka, teyabanga nnyama, ayizze ente, sima ayizze ki, byabanga bingi bye yeetikkanga. Kati mulimu abantu abalubaale be bali bensomesaako nti nga bo banyiikira ensonga. Era nga bw'obuli amagamba nti mulimu omuntu ku butonzi wano nga yasoma ensonga nga kafulu, nga muntu yasoma. Ne wabaawo omuntu ku buzaale nga naye ku buzaale kafulu. Kyokka nga bonna bangi gye bali ne waggulu bangi gye bali. Bwe mutuzuulanga ku mikutu gino ne mutuwuliza ne tubasomesa ebintu bino mukimanye nti gye biri,
naye bw'otuuka mu society okubittaanya olulimi lukyuka. Omusamba gukulaga okugyawo ensumbi yange eyo omala kuleeta muggo. Kyokka bwe nali nkusomesa ku mitimbagano saakigamba. Kuba jjajjaawo teyakimbulya nti kyojja okukola. Omusamba gugambe nze okuwa ebyange nti genda ondeetere ennaanansi wano ogisekule onginaabe. Nze mba saakitegeera nga nkikusomesa. Lubaale akyuka ng'otuuse mu kkubo ng'ovuga emmotoka eyo, duleeva gw'ofa n'ebintu byonna by'osanga. Kigenda balemesanga nnyo okutereeza ensonga ezo nga temumaze kufuna kumanya. Muboneeboneeko, mwebonyeebonye, mwetulugunye muli, osome ekintu ky'okitegere nga tewali waakikugambye. Bw'oba olaba ng'oliko obuyinza bwa lubaale, suula emmwanyi wali wansi weebakirire jjajjawo mu njuyi ogwo akubuulire ddala oli mu lubaale, oli mu lubaale yakuloosa oba oli mulwadde bulwadde bulala. Bw'omala okukitegeera nti lubaale yakutawaanya n'oyingira society, kimanye nti wajja ogu. Omusamba gukwagala ogu. Abalala tubeesembeze babe mikwano gyaffe tunyumye nabo tuseke, naye si be baakuleeta. Olina omugugu gwo ogukumenya gw'olina okutambula otuuke nagwo gy'olaga. Wow.